okolo bali mugabanya okusera ngo tugoberera no subscribinga nina Calvin Kayanja oliotya ndi bulunje emi mjiri jitya ndi majitambula bulunje uza ko bantu babule nebyo okula bagamba ki abalabi baffe ku waswa ema na trust media Uganda mwe bali okusubscribinga no kulindirira channels zina mbozi zaffe buli kasera bade bazitaka ko returning viewers abo ebafunika bantu banje bala mbozo mulugu mnagenda eze nyina bantu beta returning viewers Burikana kwa wala bebozes mbafuka family. So mwebale nyo mkola cha manyo kuteka mwaka sente okay. Ukubanti mute gira bitu bagamba mkute gira nsi wetambula. Yes. Abagende bweru webali. Abagende bweru tuba aniriza. Okay. Tuweta gira dalaba basoboro kukola ngaba security guard. Kata ni Dubai Abu Dhabi. So muja tuno nyako ukulaba anti. Tuyi ya kutepo mutambulira makuwa matufu. We wow. Ukalvin Kayanja services mtu hundu ya kumifuna yona. Kakati, onakule guro, badi yao nga mwode gaiti ngana. Mumu wakira government yenu. OWC, Operation Wealth Community Creations. Checho. Munage, nga batu kwa mambu bagala, batamiko kufurumia Abasawo. Mbu Abasawo wafuro pinza nyumu guanga. Tebaina milimu. Katibaga la watekewe nteka teka. Ngabasawo nge mitwali ebiti omwaka bafulumizibwe kuwanga. Nesirika ni mwema ni government yenu. Ubetegira wa kumeka. Chitufu. Kumanga. Batu gara ya sawa floppings. Government ya sawa bako sidaringa. Ni batu la ganti ba ingiza wa sawa bibidi wakabulichi. Mulimweza. Mulimwaka. Mulimwaka. Na ye otu kamuduari ya government. Njateriyo. Njateriba sawa. One. Chichichichi. Government ya mwiasovera wa. Operation Wealth Creation. Chino ndaba nge cha ajiride. Bane cha ajiride. Kumanga tu yinza kugamba nti wa advocate ingira Abasawo. Kugenda bweru. Na yenga. Gwari kuri yeti ngo bugaga mugwanga. Kasi sivite gira. Kasi gira. Nati bade ndoza nti baina programs ndala nyo. Ezo kulaba nti Abasawo bano. Ba tutumuka wano wenyini yeka. Ngatema fudeo. Iye tuandila bie kumaruwa alidaga wadesi. Operation Wealth Creation. Nini tuzinebuza. Egwange dama liba itangaliwa ni kama sawa bibili boka buli mwaka anti katira bayo na marwali loge tulina na abantu baffe engeri je basomiemu banji na yatenze kino nchiraba inti olwale loge okiriza abasawo bagende bweru ekisoka sente zo baba wano ntono nnyo kuze baba we okimanyi te bagali genda kalabu kazi anti chenkubulira teri musawa ajja kubera na interest kolera wano okulekanga nawo na abajja ebo no mwo mwa bilioni bili wano Nenga achivaida no mkiso gufuruma. Gufuruma. Agenda kule bilieze mweru. Achagenda zukole de mweru. Choka abantu bafabalala. Uluste bafayo na kusendi. Neo libu ahuli nanti newaze muko kubizibu bia Uganda. Nenyeenda ke mweru. Aiti afurumira u. Uru afurumira u. Abasawo bali babateka ko bani mku. Batu wa mweru. Naba babade bagende mweru. Babade bagenda bumenye mwabateka. Ni bagenda. Otunulira baganda bafabali mu UK. Abali mwamu. Bunaba sawo. Noba buzate mwa mwabuzo madera mwatu kayo mute ninga ateba kolachi je bali nchikiririza mu government okubakirizo gende bweru kokola na yenni na ware wano wana asigala wo mawo wano te wagenda okusigala muntu wano wana asigala wo musawo kulimba kubi nenga atera tukirize fact that Abasawo banja bataina milimu ba midwives ba nurse ze wenjagala banja bataina milimu wenjagala demu kati ogabe banji ekibuzo kyange kisoka Webaba tebaina milimu lwaki government hospital zina Abasawo anti katika nkubuli lechi kankubuli kyeche bataina waulira ko kuba ghost nanga teachers nga government baba lanti je balinga tebaliyo eno government yonna Buli mukozi wa government yetaga kuumuza tutekemo aba pya tuaprodinge city mu mpya tuzimbe chimito chimu government ya Uganda sobolo kugamba nti je bali nenga tete bali nenga baba gaje bali nenga ye akulaga nti wali wa babalirawo ababalirako bali yo ba ghost mizimu je jiji je jifuna sente kumanga kisinga okunuma nti tatunda Abasawo mudwali osinga no Abasawo omunga inokola kubalade nga 10 oshegera Nino tugama nti tosa kwendolinga Abasawo. Tuna na sente za kubawa. Abana bano balaba. Chokama milioni 22 ngozi kute nozi wa ba midwife abo. Tabera omugwanga wala. Anti katika nkubuli de kino. Abasawo bulina kubalaba be kalakasa. Anti bavu obuzete butono. Anti che kitufu. Na abamu abantu yambako mu COVID wanu ngatabuse. Tebasa suwanga. Tebaba wana mide baba wana milimu. Che kisoko. Ye. Baba itande baba likurutingo kuyamba kugwanga ku kirwadde. Nebo yaguwa nebakola chi baba goba ayite baba sasura anti kachenchenku gamba wanu zendaba opportunity
Eyo kutaba bagende. Bagende. Ne tugenda kufa. Ne government ya Uganda terezeza je bagenda. Tena terezayo. Wala de kumusawo nga akabo rumamiro. Owa wa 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 no webweru. Webweru nga jakabide. Webweru ndo bala banga bakaba. Anti kubulira. Singa government ya Uganda sindika busindi singa bora bwe sindika abaliani skilled. Musoke muveyo mutereze wabantu bano jibakola ki? Jibagenda. Jibagenda. Mumanye polices ne tamu kubagenda okutambuliza emirimu. Ekitali ekyo jawulira nga musawo bamubwatuddeyo. Negwe. Okimanyi nti bwe bafulumya asa emitwalo ebiri. Mu myaka ebiri. Mu myaka gumu gwokka. Kale katubala ebiri. Tugenda kutufiiriddwa basawo benkana kanambole. Anti katika nkubuulire kino. Saasira nnyo muzadde yakwata sente n'aweerera omwana. Nze nga sinaku saasira muzadde. Mbadde njagala gavumenti accommodating abantu abo. Anti katika nkubuulire. Ebisobyo bisobola okubeerawo. Naye ayi chances ebweru. Sinazuwa kanya. Anti nkubuulire ayi chances ebweru. Nze sikugira muna Uganda ina ayagala genda bweru. For opportunities. Bandi gende. Wano weba kugulira wa basirikale teri asigala wo. Buli mapa jagenda. Ze mfuguli la chino. Weba kugulira wa basawo. Nga buli omwa in access okusobola kolele ebweru. Asobola gwa applying ebweru. Abasawo ebweru bali ku market. Nyo. Bati fisasura sente nye. Ni wano wengine ekigali woka. Akatale kali hai. Motunu ulira abantu tubadde tutuwala bali unskilled. One. Kankuguli la chino. Singa government ya Uganda ate concentrating nnyo ku mirimu egy'abantu abali skilled. At least buli omu kyandimukakaseeko kunywerera mu ssomero. N'asoma agenda asobole okukolera. Naye okimanyi abantu kati badduka mu masomero ekyeyo eky'abandi skilled Bakadaaama abeera bibasigudde. Anti omuntu abale emyaka mukaaga gy'agenda okumala mu sekendwe. Mu sekendwe. Aveyo nga ali useless. Aveyo nga ali useless. Naka makantolokera awo. Ati kati kyenkugamba. Ne singa essira erisa ku bantu abali skilled ne bava wano. Kubanga nze moraalo ejijja weesomesa omwana omulala nga ndigwe nasooka oteeka mwezi obusawo talina mwana. Abaana banabo nabo basomesa bali waka batudde. Okitegeera. Ono waba amaze ffomu ogamba tuyiyeyi. Kasito osobola okusoma n'okuwandiika. Okitegeera. So kati mu mbeera eyo ndaba nga gavumenti bw'etandika okulowooza ku bantu abali skilled. Ndaba ngeri kumulamwa. Wano nina walemu gye babatwala oba gye baadivokatingira bagende batereezezaayo. Basooka batereeza gye bagenda. Nakugamba nti olunaku lujja kukya nga buli kimu kyonna gavumenti ya Uganda eraba labor export ye solution. Wetugenda kati. Wetugenda! Bingi babireese. Emyoga bichi programu ziki. Yes. Nebiremye okusitula abavubuka. Naye agenze ebweru. Teina kye muteekamu. Ate azayinka muwan. Byonna babikoze nebifa. Naye Kadama afuluma ano buli mwezi nga aso musoloza ke mitwala asatu asatu. Okitegedde? Kwe gamba nitubira nga nebi expectation kati ya bei. Ali kana banga nebi expectation efisa ya bei. Nga nungi. Bayi mugisenge ke. Gwe ne government oje muwagira. Ati kye nkugamba. Government tuina kye tutajigambe ku kino. Waswa wali wano ne nkugamba. Tuina baganda bafa bali skilled. Yes. Government lwaki tebawole sente? Yagani. Lwaki tutunulira abantu abagenda mu bwa meiji olwaleero nga ayina diploma, ayina certificate. Naye nga ate yateeka sente nyingi mu ki? Mu ssomero. Yes. N'amaliza nti ayina mulimu. Ezo sente okkiriza nti zamusala. Ne gavumenti lwaki abantu abo tebawa loan? Nti yes, oyina empapula zo tuzitisifayi nze ziri verified, ziri okay, ziva mu yunebu, wamala obudde bungi mu ssomero. Onoonyeza wano omulimu, tulubuliddwa tugukuwa. One. Tusobola okuwola funds ogende ebweru onoonye omulimu ogwo. Mpulira. Oba tukunoonyeze we ogende ogufuna ebweru okole. Okubustinga abantu abakyaweerera abaana. Famire nno zikooye okuweerera abantu abatalina mirimu. Tukyagasomesa baana. Kati mu mbeera eyo. So kino ekyabasawo ogende ebweru. One. Gavumenti ya Uganda twagala nga bagenda ati yo cost kimu. Si musawo kuteeka miliyoni musanvu bw'agenda bweru. Agenda bweru. Twagala nga mmwe ababa supportinga financially buli kimu kyonna. Obeesazeo bafulumya. Ebafulumya nge bategekedde. Nge bategekedde ku buli kimu kyonna cost zonna bwereere. Naye kati kakato tutuuse kwene emeera. Eggwanga ligenda maaso lidda mabega. Anti kati kankubuulire kino. Ebizibu bingi wano tebirina solution. Bane ebigaanye. Abatudde mu office baganye. Tebalina kibongera ku ggwanga. Ali awa planning ira basawo buli omuye nabba ubi wano
Nenga mchatu kule mbele amusaba nechisanje chidaka. Hati chengu muli damu zae no kuchusa amu. Kati abantu abana abataba tege denzo nga. Mugwanga wezi no kukule bwa yefe. Wesa angari mu office bino bobimuga mbateta bitege.